Jevuvu deko banka yesuna yaveo nika wangamra ntisi ya kuda mkwa Uganda sente. Oivaro President Museveni okuteeka omukono kuteeka ly'ebisiyaga. Robert Kyagulanyi Ssentamu nga yakulira ekibiina kya Nuupu. Agamba nti banka y'ensi yonna kye yakola okusala ku Uganda obuyambi bakisanyukira. Wabula bagamba nti singa bakikola dda. Kuba eddembe lya bannayuganda lize litolebwa entakera. Kati bayisizza etteeka ly'ebisiyaga ne balyoka balekera okuwa 7 cents. Kyetwebuuza, mwagala tugamba nti wano Uganda eddembe ly'obuntu lyabali babisiyaga boka. Mwagala tugamba tina abantu bebatta mu 2009 Kayunga, abantu bebasadde ake Kasese, abantu bebase mu 2021 bote baina dembe lyabo. Tetumanyi na kumanya oba n'omu abo mwalimu abamu kwabo bate baalimu. Tuze tugamba omukago gw'ensi yonna nti buli muntu, buli dembe lya muntu dembe. Ono ayongeddeko n'ategeeza nti kino kiraga nti singa Museveni awa etteeka ly'ebisiyaga omukisa omulala, banka y'ensi yonna yakutuggyako envumbo, ate nga ne ssente ezeewolebwa omuntu awulira talina waziganyulwamu. Ate ne muvaayo jasi ku basiyazi bokka, mubanga abagamba nti ffe abalala abatali basiyazi tetulina ddembe lyaffe. Obwo bunnanfuusi era mu basebo aba World Bank wadde mwaggyeko Museveni wadde mwamuggyeko ssente mwandibadde mwazimuggyako dda. Era mwemu ensonga eyo yokka y'abasiyazi mubanga abagamba nti bw'anaakozesa Andrew Mwenda ne Fox Odoi ne bajjawo etteeka eryo ajja kuba waddembe okugenda maaso n'okutta abantu. Ku nsonga y'okukubagana mu FDC Kyagulanyi agamba nti President Museveni asobola okugula abakulembeze n'entasobola kugula bantu. Ono agamba nti abantu basaanye okulamula bakulembeze nga basinza ku bikolwa byabwe. Agala okubategeeza bassebo ne bannyabo nti Museveni asobola okugula abakulembeze naye tasobola kugula bantu. Era njagala okuzaamu mwenna amaanyi nti Museveni abo baba asasudde batono era bagenda na ssente zaabwe era gwagula abantu abadde bamugoberera bwe bamuviirako. So mwa bakulembeze mubalabire ku bikolwa byabwe, tudipendinga ku mwa abantu tuli people power nga tetunabeera NUP. Ekibiina kinnuupu era kitegeeza nga bwe kigenda okutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga kigulawo yafiisi zaabwe nga bakutenkanga ennaku z'omwezi 28 embalala omwezi guno. Tujja mu mateeka, tetulinga mutabani wa Museveni atambula nga byakola tabikolera mateeka naye ng'akuumibwa poliisi na magye. Bye tukola tubikolera mateeka ate tetunabasaba kutukuuma. So ku Monday nga 28 tujjambalala okugula ofisi yaffe ku Macan Street, then twogere ne bannayuganda b'embalala ku Global High School ku kisaawe. Ono era avumiridde ekikula eky'okusonda omubaka Muhammad Ssegirinnya ensimbi ku mutimbagano. Okuva eri omubaka wa masekkati g'e Kampala Muhammad Nsereko kyagamba nti kikolwa kibi kubanga ono si munaku. Omwami eyabadde amukozesa mujjukira nti yateeteeka ng'agezaako okubaga n'okozesa social media. Naate yakozesa social media si kutumbula munne naye kumukakanya. Ffe abalengera ewala tulaba nti bagezaako okukiteeka ku NUP tya NUP lwaki temunaba kukuŋŋaanya ssente. Baagala kumufuula asabiriza. Honorable Ssegirinnya si bega. Baba mu kubakulembeza abeetemu lukuŋŋaana luno walo bye boogedde ku nsonga y'ekibiina kyabwe otalaga eggwanga. Nina essanyu olw'enteekateeka eno egenda mu maaso eyajjuddwa olwaleero ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform okulaba nti kigenda kyetuula eggwanga lyonna nga kizimba offices ezigenda okuddukanya emirimu gya National Unity Platform. Maisha ja kusinganayo challenges nyingi nga bibeera bulijjo naye ku luno bannayuganda bamaliridde okubeera mu National Unity Platform okwongera okulaba nti buli ekikolebwa buli pulaani eziteekebwako mu maaso nga za kibiina kyaffe kikola mu maaso kyongera amaanyi zijja kgenda mu maaso. Polisi tumanyi nti eye egamba ngu eyinza tusitopinga naye tebatubakasisa nti bagiwadde notification kubanga by'etteeka ligamba tulina kukubalira polisi. So sikusaba biki bukusa. Nolwekyo tutandika wiiki ejja tutambule eggwanga lino babe nga tuzukusa bannaffe nga omutabani w'omukulembeze w'abaggwanga bakola. Ekirindiriddwa kwe kulaba oba entambula z'ekibiina kino ebitongole by'okwerinda binazikkiriza okugenda mu maaso. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukkulumu.